omanyi kati nga ndi ku mazzi mwana leke gundi source of river Nile yona nga giraba boy leave me alone luku naye gwe sinza butagiraga naawe negwe soko tulaga vyu mwana tubeba amazima wa goyinza obutalaga bwoba gwe nga gwe tudde mu byaki abantu balina amayumba naye nga gye gali tebalina vyu bweti buli muntu anonya vyu y'amazzi bwe manze Mungu yanyamba nifuna akataka ku busaabala kuno nga buli wentula bwenti netolredde amazzi sinza butalaga kintu kino ate nkyalaga oba teggwe bireke kwanze sipangisa eno olaba kigolaba olusozi eno olaba amazzi ekyennyanja kirano kiranga kibuuka tegeera nze mpandula eddusu ne ligwa mu nnyanja wali ennyimba ebbiri ennyama etalimu Gumba ne Tusimbude bye bizimbye ennyumba eno kwambadde ndi everywhere tegeera buli wambadde mulaba gravity mu byalo kali mu omulowooza bampa mayinja gye ŋŋenda n'otuuka n'oyimbira abantu oluyimba buli basuka ne bakufuuwa ssente goza tuziteeka wa tulyandye era ozikwata n'ojja n'ogula akasawo ka semiti ka mitwalo esatu kakaaga sawa zino ka mitwalo 3 kakaaga akasawo ka semiti emitwalo 3 kakaaga abantu bakufuuwa emitwalo 12 ku stage mubamu obusawo bumeka nga baluvumye nnyo ennyama omutali gwo wai baluvuma naye tebalubaala okitegera saa zino neeyiti y'omwana eriko kati omwana yalunze kyayiwe enjaye omuntu asobira n'abivuma naye ate abantu bebaagala owulira ssaawa zino tegeera generation zikyuka nze nayimba ennyimba za Mane n'ennyimba Teddy Dogo n'ennyimba ziwiina ez'okubuulirira naye yali time y'ebyo tegeera bikyuka ne bogenda mu America kati abaana bayimba ku chaini zaabwe. Programu eno kutusibwako aba Pasha Styles Fashion Store abasangibwa ku Ham Shopping Grounds Block U shop number U78 ne U79 basuubuza ate naawe agula kamu. Balina engoye nga t-shirts, plain neze ziriko ebifaananyi, sweater shirts, jeans, shorts, capes, unisex pants, jumpers, MCP, branded stockings, sweaters, kosa ne jacket. Basangibwa ku namba y'essimu eri wansi awo ku call ne WhatsApp naawe ayagala okuderivalingira mutegeregana. Ziwa and Sons suppliers w'ebikozesebwa mu kisenge ng'ofuula ekisenge kye ekyenjawulo kirabike bulungi gula amasooka amalungi, bed cover, duvet, mosquito nets, towel ne kalonda yenna agwa mu kkoero. Basangibwa ku Mukwana Arcade ne namba y'essimu weeri wansi awo. Arapex Tile Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tiles ze zinywere mu ddiiro ku lubalaza mu kisenge oba mu kinaabiro oli wa ddwaliro oli wa arcade oba ekifo kyonna kyoyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu. Amwetaaze genda mu hardware ekuliraanye Siding Tile Center ku Salama Road kosa ne namba z'essimu nga wooziraba wansi awo ku screen yo bakubireko tojja kwejjusa. Mariam Massa mukyala muyimbi mukyala muzadde ayambye abantu bangi alina music mulungi ate nga abuulirira. Subscribinga ku YouTube channel ye Mariam for Children olikinge page ya Facebook ku Mariam Music. Tuli ku rooftop w'omukulu Gravity omutujju. Of course mulaye gye tuvudde wansi awe twayingiridde mu parking. Kakati eno gye tuli birala nnyo. N'akawewo kakyukamu. Akawewo kakyuse. Yeah man. Y'ennyanja. Akawewo k'ennyanja. Bobwaini yabiyimba okusuba ku mazzi. So kati bye tulimu. Soko nnyonnyola ebifo ebikwetoolodde bino bye tulaba wano. Tugambe nti side y'eno waliyo kigo. Waggulu eno. Olusozi olwo nga bw'olulaba eyo kigo. Then tuyina munyonyo eno. Munyonyo eno wano busaabala. Lowooza oba ng'osaze amazzi ago obeyo mukono. Simanyi bulungi naye. Awo mazzi iyo nyanja ogiraba. Ate ogira yeetoolodde ninga ali mu kazinga wakati. Kitegeera buli side gy'otunula olaba nnyanja. Tegeera source of river Nile. Yebalo source of river Nile. Yebera jinja. Gwenfuna ekitangaaza n'ejjinja nonno wano ndabawo. Ate nga nzimba wano by the way nalina kirooto kyateekawo nnyonyi ng'erandinga wano. Lwamaze? Anenda wate kati mwana amafuta g'ennyonyi bagaseera ne ngamba katukiringewo bukirinzi ne bakyaliba kati nga evening ng'eno ng'omuntu otuula wano n'opoowa ne babbulaadi bo ne mukuba olwali. So otunyonyi kano ko kagenda faanana kati wano ku rooftop waggulu w'ennyumba ye wagenda beerawe wa kiki kigenda faanana kitya?
Olina okubeerayo endongo. Yo music alina okubeerawo wali. Njateekawo ka TV ntekemu obuzindaalo bwange owuliriza music wano. Noteekawo ka fireplace awo wakati. Manyi kati wano waliwo empewo nnyingi obudde kasita bubungeera. Oba wetaagawo akantu akababugumyako obutebe olwedde gye buli obulaba. Ono langi ali ku byuma bajja mukyusa. Ajja kuba wa wood gwe tunaasiigako nga ntuuse ku bya finishing ya wano. Yamani musookolayo ku kapati oba ka birthday party oba biki bwe biti ngosoopowa ngosookolayo interview nga zino. Yamani osookolayo obulango bw'abantu. Yamani. Obunene bw'ennyumba eno bweriko abantu bagamba egenda kusukka famire ya Gravity. Abantu ennyumba yange ne famire yange sigizimbidde bantu lwakuba nadde ndogiteekayo inspiring ate abalala batannagifuna. So temuli muntu omulala agenda funa space mu nnyumba eno. Kuba tukyakola ebintu bingi tujja bikola tuganzi no ennyumba tuzikoleddeza abantu oba orphanage oba ki tuli bikola kuba ne bino twamanya mbu tuli bikola. Naye eno sofa yange na famire yange. Era lumu nga bwenzi kulaziza abaana bange mukyala wange bantu bange kitegeera bakyali bange kwera lumu nnyingi ozirabye ya lumu 7. Lumu 7 ero sofuna ko bakyali bono ga musuleko wano kitegeera emabega eyo wali obu boys quarter basobola osule emanju. So wano wange bwe naaba nkaddiye ng'abaana nabo bakuze bagenze nsobola ogifula hotel. Kwa hotels nyingi mweziri muno nga tezina mu rooms ziwera 7 kitegeera nenga hotel. So gifula hotel so kifula ekifo ekyokusanyukirwamu kitegeera kuba otunulya zi clubs eziri e Kampala space yabwe banti nnyo tegeera. Naye kati eno nene eno bantu basokolerayo nga banywerayo shisha wansi n'enkolawo ba kirabu ne tuyita ba DJ ntubawo emirimu wano ebintu bingi byenso okukola wano. Bwe nkaddiwa ne nga sikyasobola kwambuka amadaala gano nga ngenda noonye wantu ewalala wali ennyumba eya wansi nga nsulaawo ngeno ngipangisa abaana bakuze bavuddewo kitegeera. Tusooka tubale obudde bwotereddemu ennyumba eno Gravity okugiraga ensi obadde ovuganyani ogenderedde ki okugiteekayo mu kaseera kano nga tulina n'ennyumba endala gye twalabyeko eya Chameleon. Ambadde Chameleon ennyumba yabikola dda si kipya Chameleon okuta ennyumba. Mukimanyi ayina ennyumba mu America ayina ennyumba eseguku ayina okitegeera. Kati siyinza vuganya muntu bw'atyo kitegeera. Nyinza okuba kati eno yange kale nene mpanvu view gyeyina esinga eza Chameleon. Naye Chameleon yabikola kitegeera. Ne bino waba ayagala tumanya so bikolera still. Kitegeera kiyinza okuba yesu kirooto ky'essula ku mazzi. So Saturday yo mu opening Chameleon oba muntu yenna nze ebifaananyi byange bibadde binnuma bulumi nga birudde mu gallery. Nenga naye kati bana abantu kamba inspiring mukko tyambatereyoko ku nnyumba mbalage mba tulina bye tukoze abawagizi batubuuza oli abeera onaga naye Gravity ng'ayimbye kuba abantu bakimanyi Gravity enzo omu ku bayimbi abasinzo yimba ayimba buli wamu okitegeera abantu bagamba ayimbira layisi ayimbira emitwalo kanjala balaga mbu n'ayimbira emitwalo 10 bw'oba ozikosezza bulungi osozijjamu ekintu ekyakabi kitegeera ennyumba eno evudde mu nnyimba zo Gravity ennyimba zo kali gwosuubira evuddewa nze sirina mulimu mulala evuddewa. Erimu ku bibuuzo by'Abannayuganda. Nyumba yange entuuyo zange sente zange kitegeera nali nzimba ennyumba y'ebuziga eri waggulu mwensula abantu ne bagamba bamuwadde sente Museveni yamuwadde sente naye kyogaye Museveni ali awo kuwa buli bantu sente gwe kwata olikwata nze sinza ali close ne Museveni ne mulimu abantu abamuli okumpi abakola ne campaign nga tebalina kintu tebalina wadde bemumanyi obulungi kitegeera kyogaye yo tabafaako era afa kunza tata muliko kama nenda kwebuza Museveni omukolera ki ekikuweesa golaba kikyenkola ngomukulaba okuko Gravity kino kyakolera muzeeyi Museveni kino kyakolera First Family kino kyako ekyo kimuweesa sente zimbe ennyumba bwezi nga mulimu n'abakola mu government nga tebazirina inspiration ogijja wulo as in okugamba nti koteekewo ekintu ekifaana weekiti neegomba Gravity in fact neegomba ndaba ebintu ku social media ndaba ennyumba z'aba Nigeria ndaba ennyumba z'aba Ricky Ross okitegeera ate bingi byenkyegomba njala okubeerako n'ennyumba ng'etudde ku eka nga 5 ng'ennyumba eri ku eka 5 50 acres ng'ennyumba kwetudde nga eka emu y'ennyumba eka emu nga y'ennyumba
bye birooto byange okitegeera ekeje mga ennyumba eva wano mpaka eri emyesenge nga 8 ebirooto byo nga binene nnyo okwawukana n'ekifaananyi ky'abantu kye bakulabiramu. Ekifaananyi kyange kiriwa bakulabanga era gravity ejjenye mu kituli ayimba ejjenye mu kituli n'ennyama etalimu Gumba. Munaye okuyimba n'okutegeera byanjawulo. Omuntu ayinza okuba ayimba ebintu byemulanga ebyamagezi naye nga byakola n'endowooza n'ebirooto bye nga bitini okusinga ku nnyimba ze. So kati nze nina ebirooto binene boy, binene nnyo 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 nnyo. Nze sinnatuuka na mu kkoota y'abintu bye njagala kukola. Amazima sinnatuuka, njala okukola ebintu bingi nnyo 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 nnyo. Ate nga bagenda nnyiiga nnyo nnyo kuba ngenda bikola nnyo. Ate sigenda bikola lwakuba nnyimba. Bwe kinaba kiraga kuva mu kuyimba okukola bye nnina okukola nja kubivaamu mbikole. Kitegeera so temutunuulira mbu gravity bakulengeza. Ate bye bimu ebyanteeseza ennyumba eno nga ndaba ezzalawo lingi naye nga naye kati bano bakyali mwana bamanyi kye tuliko. Abamu ne bagamba lwaki otulaga ennyumba etannaggwa, mbadde nnina ogibalaga olaba muwakanye kati nga mugirabye tennaggwa. Kitegeera kati singa ebadde ewedde nga weeri eyimiridde nti yiyo nga buli kimu nkimaze mwandyogedde ki? Kati nno kibalaga ne mumanya mbu bisoboka. Mu nnyumba ze mulaba ezizimbiddwa ba MP ba minisita baani n'omwana asova mu ghetto n'agizimba kadaama asookubeereyo ng'akuba kyeyo sente ze n'azikozesa bulungi n'azimba ennyumba bweti naye najja n'asula ku mazzi. Tegeera nodda n'owummula nga nomanyi bigenda mu maaso mu ggwanga. Kati abantu batandise ekikyababuzaabuza ye ennyumba eri gye bamanyi byosulamu ebuziga kati otadde n'eno. Ate nkyalina n'endala kuba ngenda banyiiza. Tomanyi wali abaana abayi myaka 25 nga bagagga nnyo mwana. Okitegeera nga tubeegombo balaga tuwayo ennyumba eri awo. Nnyiniyo ali mu myaka 20 oba 7. Kitegeera kozesa bulungi ssente gwe nomanyi nze ssente zange bwe nzifuna nja kwerekereza kino nkole kino. Bwanzo njala okyakala ssente ziri wano zigula Range Rover nga 5. Ssente ze nnina wano ku nnyumba eno zigula Range Rover nga 5. Tegeera zino Range Rover eziriko omwaka omwaka oguliko kyogamba sibyagala mbyagala nentunamule nga Range Rover agenda kunkolera ki? Okitegeera oba sima Benz oba sima bikoze bitya binankolera ki? Ninga kanvugerera ndi kuruza yange kasite tuuka buli wamu mbere n'ennyumba eno. Abaana bangu lati bagenda kulya nnyumba eri tebagenda kulya Land Cruiser eri nate muno basobola okweyagaliramu. Oba wali yakubalira mu gravity gwe tutamanyi okumbalira batya kubanga abantu bagenda sigangira bawakanye ekyokuba nti byokola biva mu ggwe baddemba okuwakana nga ibaagala. Ate kinsanyusa nnyo okulaba nga bawakana kuba ibabeera bakiwakanya kikulaga mu kintu kyokola kyakabi. Okitegeera ekintu nga si kyakabi tebakuwakanya. Okitegeera bwe nalaga eri ennyumba yange ey'ebuziga tebawakana yabamwadde Sente naye ennyumba ye babalaba ennyumba ng'eri very simple. Okitegeera ne kali bwe mbalaza ekintu eky'amaanyi bawakana naye nze ni muntu ne basudiri bwe mutya nabo bantu bali emmere gye tulya balina omusaayi gwe tulina. Otegeera that means n'omuntu yenna ng'oli mulamu bulungi osobola okugula n'akazinga olaba obuzinga obwo n'oteeka amakaago ng'olinnya lyato wano ogenda ku nnyumba yo. Otegeera kati so bajeti siyinza mmanya kubanze buli kenfuna kenteekako. Otegeera oli wampita nampaayo 10 nnyimbe nga nteekako 5 ng'etaano nziteeka mu nsawo ampadde 2 nga nteekako 1,000. Kati sirina bajeti ya nnyumba eno kuba abantu abaali bazimbyeko bamanyi kye kitegeeza ozimba ennyumba n'okola share house weti n'ogamba kati ewedde wano ennyumba eba ewedde finishing. Buli muntu asobola finishing ennyumba kisinziira ku kiki oyagala teeka ku nnyumba. Mulimu abagala wano teekawo kati nganze entaddewo bino ebyuma omulala ayinza okwagala oteekawo giraasi tejja kwanguwa nga kino. Tegeera oli naagala oteekamu aluminium omulala naagala okozesa ekirala oli naagala. Okitegeera kati so kino nga kyo siyinza kikubalira kuba simanyi sisobola kujjukira kubanze buli kyenfuna nteekako oba mutwalo nga ngenda ateeko ku nnyumba yange oba kakadde nga nkasuulako. Kikutwalidde ebbanga ki okufaanana nga we tulaba? Kitwadde ebbanga okuva ndowooza nasooka n'enjuwa omusingi before COVID. Omusingi ogwa wansi foundation n'enkiyuwa ekyo ne kibeerawo ne tuyingira COVID n'empumula n'embeera mu byange. Kitegeera then after ennyumba okuddamu giteekako omukono omwaka oguwedde mu 2022
2022 nga nakati oluyimba lwa Tusimbude mu Gwokusatu bwe naddamu ozimba ennyumba eno tetute ebbanga ddene omwaka gumu okubanga etuuse wano ng'ovudde ku foundation gye nakola mwaka ogwo gumu. Oluyimba lwa Tusimbude luzimbye ennyumba eno n'ennyama etali mu Gumba, ezo ennyimba ebbiri zinkoledde nnyo. Tegeze eggwanga. Ennyimba ebbiri, ennyama etali mu Gumba ne Tusimbude bye bizimbye ennyumba eno. Kwambadde ndi everywhere. Otegeera buli wambadde mulaba gravity mu byalo kali mu mulowooza bampa mayinja gye ŋŋenda. N'otuuka n'oyimbira abantu oluyimba buli basuka ne bakufuuwa ssente. Goza tuziteeka wa tulyandye era ozikwata n'ojja n'ogula akasawo ka semiti ka mitwalo esatu kakaaga. Sawa zino. Ka mitwalo 3 akasawo ka semiti. Emitwalo 3 abantu bakufuuwa emitwalo 12 ku stage. Mubamu obusawo bumeka. Obwo ng'obuleeta ng'obuteekaawo ngoganze banfuuwa za sementi. Tegera so mbikoledde mu bbanga eryo kwerekereza kwerumya. Oluyimba olumu ku luyambi okuzimba ennyumba eno nga baluvumye nnyo ennyama omutali gwo. Wai baluvuma naye tebalubaala. Otegeera saa zino n'eyiti y'omwana eriko kati omwana yalunze kyayiwe enjaye omuntu asobira n'abivuma naye ate abantu bebaagala owulira ssaawa zino. Tegeera generation zikyuka zinayimba ennyimba za Mane n'ennyimba Teddy Dogo n'ennyimba ziwiina ez'okubuulirira naye yali time y'ebyo. Tegeera bikyuka ne bogenda mu America kati abaana bayimba ku chain zaabwe. Otegeera be baliko ba 69 bayimba ku chain wa my chain nigga bombo what's you know me. Otegeera tegeera ne bali batupaka baali abayimba zi change abayimba ennyimba ezibuulirira time netuka nekyuka. Ffe tugenda tambula n'omulembe naye kati bwe baba bandaze mbu kyenkoze tekisinza na kuba kyange siri wase ennyumba bweti kimpalo. Otegeera eyongera oteekako ssente naye ndowooza yaabwe. Olinayo muyimbi mu bbanga ly'omaze from time eri okubeera inspired paka wooyimbye nga ye ennyumba y'ekkubo oba ki? Era wandigirabye ng'efaanana ey'omuyimbi yenna. Yaman kati so tebayinza bitegeera n'emitwalo 2 nze sogasika nga bakubuukinze ensobola kasanda banga mpitawo ate ne tuteesa ntwogerezeganya. Mukimanyi abali wano abamu mbuukinga wali ombuukinzeko ttone tokimanyi kisegeera naye wali ompaddeko sho naye waleeta ddiiru ogijjukira era n'ensika ssente. Otegeera ate eri ssente ntini babboyi. Oyimanyi Bobi Wine yagulira magere eyo simanyi naye nga bwe nabiwulira Bebe Kulu bakamiliyoni n'abayimbi abalala baaliwo bayimbiranga ssente enkuyanja naye nga Bobi baŋŋamba asika buli wamu n'omulanga akuba buli wamu yaliko n'agula ettaka n'agula biiki n'azimba amaka. Bano bagenzo zuukuka ng'ali wala nnyo. Tegeera nze waliwo abayimbi abayimbira miliyoni 10 naye nga newomubuuza nga ne gye bamuziika talinayo kintu kyonna. Mu kyalo gye bamuziika talinayo wadde kataka akaweza 5 ku 5. Wagamba mbu wano banampunzikawo kagwe 10 ku 10. Kiki ekituuka ku ssente zaabwe gwe zizo ne zikola ezaba nezitamu? Banyooma ssente kyenyinza okugamba simanyi nenze subira banyooma ssente. Kwanza waliwo omuyimbi gwe bagamba baali bamuwa miliyoni 5 okuyimba bayitawo batya obagaba ate ng'abeera mu around Makindye n'agana miliyoni 5. Otegeera miliyoni 5 ne miliyoni 5 kimanyi osobola okufuna ettaka mu kyalo eka ya miliyoni 4 mu kyalo eyo eka y'ettaka miliyoni 4 n'ojja n'ofunayo ne miliyoni endala 4 n'obeera ng'olina eka nga 10 ate ettaka terivunda. Ababikola era we bali mbamanyi weewaawo be batini naye obuzibu banyooma ssente era nga bwe nkikugambye tebalina na pulaani bo bamanyi okukuba essaawa ey'ebbeeyi. Otegeera ne mu music bazaamu nnyo ekisusse okusinga ekyandikomye. Tegeera n'agenda ekyawo Japan n'akola vidiyo ey'ongokongo mbwajja atubambe. Tegeera Abannayuganda si bye baliko. Nze ndaba nnyo Bobi Wine oyo tulanye engeri gy'akozeemu ebintu bye. Bobi Wine akola vidiyo yakolanga vidiyo bagamba za offer nga zikola n'oligayi bamwita ba Lawrence nga vidiyo nnyini eringa Lawrence. Otegeera kati naye ate y'omu ku baloodikaali beotunula n'ogamba yaman okitegeera kati lwaki ki ekinkozesa vidiyo ey'emitwalo 20 aga $. So gwe tonoonya connection za big guy
Setaga connection binemeze sibya connection binakubeera inspired nadi working Bebe kulu we yalaga ennyumba nga tennaggwa yatwala akaseera nga teva ku mutendera gwe yaliko era abantu ne bamwogerera nnyo gwe totidde kutuuka waawo bebe we yali so kati atalaga yali naki ate nga tulina obbiraga kuba si byangu bannange okuzimba eno ennyumba boyi nga nze atudde waggulu eno nga wange si kyangu muleke neerage bannange negwe omanyi kati nga ndi ku mazzi mwana leke gundi source of river Nile yona nga njiraba boyi leave me alone luku naye gwe sinza butajiraga naawe negwe soko tulaga vyu mwana tubeba amazima wa goyinza obutalaga bwoba gwe nga gwe tudde mu byaki abantu balina amayumba naye nga gye gali tebalina vyu bweti buli muntu anonya vyu y'amazzi bwe manze Mungu yannyamba nefuna akataka ku busaabala kuno nga buli wentula bwenti netolredde amazzi sinza butalaga kintu kino ate nkyalaga oba teggwe bireke kwanze sipangisa embo ngenda buno ngenda kuba mu muzigo no wendi wange sipangisa mbazi kye kyangu okujja mu muzigo birowoozo kibi walina mu mutwe ng'ova mu muzigo inze otuuke n'otulaga ennyumba eyo gy'osomamu n'ogamba nti tizokke naye nga sipangisa nali nkooye omwezi okumanya ennaku z'omwezi gwomanyi ng'olina omumanya ennaku z'omwezi lumu nga gwasooka ku kalenda banange landiroodi ajja nedda ssebo byali bintamye ne ngamba kati mwana nkooye ebyokumanya emyezi bwe naafuna ssente Mungu nga nnyambye kyensooka okukola kati ebyuma bino ebiddako awo ngenda biwa sabuwa na toolo kubaayo kyebyuma okitegeera kati langi mbanesa omuwa yukyuli asiga langi ate supporting bakyali banga bali mu sector gye tulimu nomula wanaavaayo ng'ali mu industry naganze nkola furniture nsobola okukolera ekitanda Vivian Tenda atunda ebitanda nga Vivian ajja nyamba ku bitanda eby'abaana bange ebyange ebyabakozi ebyakyo kitegeera kati mu kifo ky'okubeerayo n'oyogera ky'otamanyi yiga bambi ubeera inspired okitegeera ogamba ono omwana gw'enzaala yakola atya okuba nga ali naye kati okyali mulowooza yeetagala sula abantu we wati ne oba apartment gye basulamu tezirina view bweti tezirina beauty bweti eno olaba kigolaba olusozi eno olaba amazzi ekyennyanja kirano kiranga kibuuka kitegeera nze mpandula eddusu ne ligwa mu nnyanja wali kati abo nababyetaaga mwana kitegeera mbeera inspired yukyuli va muku okitegeera owubya abaana okitegeera siimako gambe mwana ekisajja kikoze okitegeera kuba nkimanyi naawe ekyo kirooto okirina yukyuli nga live yo ozikolera wano mu kifo ky'okuba mu nzigo tegeera otuulenga wano okolera live mu katebe kakalinkayina otuule wano okolera live yo bwoti otunnyonyole nga bwotera otunnyonyola tegeera wana ate kimanyi wano onyumirawo live za yukyuli wano ajja kujja yukyuli simwinako problem just waba asabye omulimu gwa langi omuwa ogwo njagala gumuwa ne waba tasabye ate nga musasula tegeera contributingeko ku kitone kye nalaba akuba ne art kati awo wansi wegenda oteeka ka fountain njagalawo ekifaanani kyange okitegeera akubewo ekifaanani kyange yukyuli oyo nkikubemu obutala bwekiri nga babakozesa ne mu poliisi olaba ng'oli osi naye nga muto kubana abagulawo ebigundu kitegeera so ekyo si kunyooma kusapootinga nze yukyuli jangu nk'omulimu gw'osiiga ennyumba yange eno langi ate nina n'ebirala byenkyakola yukyuli bwonkwata obulungi wetuva eno kwatudda ku projekiti ndala tegeera kuba nze njala zimba ssomero n'eddwaliro yaman era njagizimba tegeera essomero n'eddwaliro so muwogo omulimu guba munene okuba ogenda siiga essomero siiga n'eddwaliro kisobola okutwalira ebbanga ate okubeerawo nga yayinza okuba tasiiga naye ng'afuna abasiiga ne mukwase ogwo omulimu so kati vamu ebyo mbu ate siyiye siyagundi yaani tegeera yaani ffe tuli bantu ng'abantu abalala bino bintu ebibatiisa bino ebintu bisoboka kitegeera yaman kale tugenda kusooka tukome wano ebisinga ku bino tujja kuba nga twongera obbibawa ndi wa mukisa nti omanyi nti emmotoka yo waliwo akagireeta
Why? Waliwo akalete emmotoka nze yasooka ogiraga abantu. Era n'abaana bayaga nsi ye ng'ong'ong'o yiyo emyaka emeka. Kati ennyumba era njira z'abantu. Ogera bbalaga n'eddwaliro gwagenda osooka oddiraga abantu. Ichuli ng'asiiga langi nja kujja. By the way, Ichuli kino kiddamu. Ichuli isima all access. Nkuwadde omulimu ku nnyumba eno. Tegera va mu bintu by'okwebuzaabuza tunoonya ssente Ichuli. Nkwadde omulimu ku maka gange gano Dream Home. Jangu nsigire langi wano Ichuli. Onkubire n'ekifaananyi kyangawo awansi wali fountain wembalaze. Eno waggulu mu kisenge kya. Yetaga interview. Eyaki? Okusooka akulageko wajja akozeeko. Nina bye nalabako. So kati ajje straight mulimu agufunye. Ichuli nkwadde omulimu ku nnyumba eno. Vamu ebyo ebintu by'okwogera obwogezi. Jangu okole ofune ne bakyalibo nabo bawo omulimu bakole. Kwanza kuŋŋaanya era nja kukola nga bwe nkuwa nga Ichuli tobulwamu kyakulya. Otegeera. Of course kadoza kye kimuvumya abantu. Asasulwa avume. Ne kati ajja kuba ne ku social media mujalwawo mulaba nga ali busy. Otegeera. Kati fere muntu sanga mabala tetubeera muntu wa busy. Obano ku site olabo mwana tabbye ka cement otakozegera. Kati agenda kubeera wano nga ali busy asiga kalangi nga njija ne nga wano nga katyame kali wano ka ka pink Ichuli jango osige kalangi ku maka gange Ichuli. Omukyala kwegamba ye kati yagambye jje kasase kiwalinga amaka. Se ekyo jagase mukwano gwange before na mukyala kube oli kuba mukyala wange. Before ze manyije kasino okusooka mukyala wange. Yapanga olukwe. Najo kisoboka. Jekase. Naye sajja go wawo mukazi. Gravity wano watuuse. Mwe bakoba mwe bakwano bamwe. Oba go wamumpa. Si yamumpa. Ono blood wange. Kanze mukyala wange ni wakeera nga taliiwo nasigala kyali wange. Mberawo. Mukwano gwange jekase kyali wange. Atubuuziza ntufe bakoba fe tukolagana nabo misinde gye giri wali. We tuli kuvadda tuli fena ate nga tukyali fena tuli ba untouchable. Amanya gange nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings. Kakati nannyini nnyumba eno yeesiimye nnyo lwansonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna. Ekisooka tagenda keera lunaku agambe nti bannange septic yajjudde nti nno ajjaleta ekimotoka ate kimuggyako ssente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda keera ku makya nti ejjudde. So nawe nkikyo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwansonga nti ebeera etuuka n'ejjula so etuuka ng'esigala ekulya wadde nga ate wagiteekamu ssente nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound. Nti nno pavers zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera. Paka eno amazzi era gagenda draininga gano ag'enkuba nga gagenda mu kaala akali ebbala yawo. Nti nno beauty y'olujja egenda vaayo bulungi nnyo. Newe manjagala simbawo muddo kisoboka. N'oba oyagala simbawo muddo ogwo kubanga kati singa owa kamera waffe akulaga nti nno system ogira nti eri wansi fuuti 2. Kweno level kwe tuyimiridde. Wansi fuuti nga 2. So omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujja mmera. Yes. Bannange tetukolera bagagga bokka. Ate era tetukolera tetusijja bayita baavu. Omuntu wa wansi omufuna mpola. Fenna gye tuggwa. Nange ndi mufuna mpola. So sikolera bantu sina kika kye ngamba mbu nno nkolera baneeno. Wabula buli omu era buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata. Kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamoocha Prince Charles Drive plot 45. Kamoocha we wali offices zaffe. Tuyina namba z'amasimu esooka ya Airtel 07017 66992 neya MTN 0789 224230. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde nnyo mu kamera naye nga baklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.